awalala yakikozesa teyakozesa adiri yakozesa kist nakyo kitegeeza ki kitegeeza bwenkanya. The second word kist wali ayogedde gundi ezenjawulo naye olwobudde kakati pa tulina eddakiika nga 3 ezisigaddeyo. The second word kist kitegeeza ki he acted equitably or justly. Kati ekyo Katonda ate yakyogera wangi nnyo mu Quran ng'atulaga kiki kyetteekwa naga ne bwebanga weeramulako ixt kozesa ki bwenkanya ng'oliki ng'oli ku hukumu baina nnaasi. Era n'agamba noyo gwe wanyiigidde ne bwoba ogenda kulamula mulamuza eki. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yalamuza obwenkanya mirundi mingi naye njaga bagambaku ebiri. Ogusooka yawangaala ne ba munafiki abaali bakola ki abali mu busiraamu luki n'abeera nabo naye n'abalamuzaako kisa n'atabagamba n'abantu yababuulirako sahaba ki ani amumanyi Huzaifa nekituusa abantu n'omu ku baamiri muminina n'afuna n'ayagala nga asigaddewo nabbi amaze okufa nga n'abuuza Huzaifa oba tali muki oba tali mubo. Naba obwenkanya ne Huzaifa bwe yakola n'asigala ng'akoze eki Huzaifa ndowooza oba yaliko n'ekyafaayo oba Huzaifa oba ayeeyimirira omusajja yali asse taata w'abaana ye Huzaifa yani waliwo sahaba omu ayeeyimirira omusajja nga omusajja gweyimirira tamukola ki tamumanyi naye yakyo yakikola lwa bwenkanya. Omusajja nagamba nti waliwo akweyimirira navayo atali Huzaifa yani waliwo omulala agagala kufaanagana erinnya eddala muyogekulye wangi Abudhari yemweyimirira. Abudhari yeyimirira omusajja gwatakola ki gwatamanyi. Omusajja bwe yajja nagamba nti waliwo amweyimirira amiri mumina agamba nti ewaali nze namugamba naye okimanyi kyeweeyimirira omusajja ono bw'atadda omanyi ntujje ekibonezo tikiteeka kugwe haddi yakutta nti ye omusajja nagenda nagaba ennaku mmeka olusooka ne luggwako olwokubiri ne luggwako olwokusatu lufundikirawo asuli ewedde baabo basembera okwaziina ki asuli abantu bonna batandisa okumagamaga batunulirani ani Abudhari balabira ddala bageze kukola ki baba bagenda okuva mu swala ng'omusajja ayingidde mu musikiti oli omusajja nga bamugamba nti musajja gwe kiki ekikuziza ngaokimanyi ogenda kuttibwa kubanga yakayana ne taata w'abaana mu prosesi bwe yamukuba ejjinja nakola ki naafa. Ne bagenda ewamirira muminina ne bamulamula nakkiriza nagamba nti nzikiriza naye munzikirize nsooke nkole ki nzizeeyo amaana y'abantu era n'agitwala n'agidirivalinga nabwe yamala ennaku satu nadda bamubuuza nti ekikuziza nagamba kubasize tewaali baddewo buntu buvunanyizibwa muntu kufuna buvunanyizibwa kweyimirira muntu mulala kyenvudde enzira bampe ekibonerezo kyange. Nebabuuza gundi Abudhari lwaki weeyimirira omusajja gwe wali tomanyi nagamba mbakuba simweyimiridde abantu baalijjo obwesigwa muki mu busiraamu kyenvudde nkola ki ebyo byonna justice oba bwonna bwenkanya nti kubanga olaba ono awaayo Joseeka yatubuuziza ekibuuzo lwaki Katonda gwe tusinza ani amanyi lwaki Katonda tumusinza aina
right ye oli ye mutuufu mwenna buli batuufu naye oli akola ki abantu bangi tebaba balagira kusinza katonda bamusinza tumusinza kuba yagwanira right ye it is his right to be worshipped ku ebyo byatukoledde eyo justice nolwekyo omusajja agamba nti bwemba singa seyimiriridde musajja ono kati abaana bano bagamba amiriri muminina nti omusajja tumusonyiye tetumutuusaako gundi nebababuuza lwaki nga yatta kitammwe naga nti singa tubadde singa tetufunye mutima gumusonyiwa abantu olulala bwe balikoze ebisobyo bali buliddeyo obusiramu ne bulwamu abantu mulaba obwenkanya obulyawo eyo justice webuuze tutuukirizaako kyenkanawa nolwekyo alkist the verse ya Quran egera ku zino nyingi nnyo ziri mu ssuula za njawulo egamba judge between them with equity bw'oba osazeho okulamula abantu sala na bwenkanya signifies the same sense kitegeeza kyekimu kisas which is derived from kist means a balance or instrument of weighing nolwekyo abooluganda eyo yendala kati waliwo kiri ekirala kyenkugambye kyetuyita taswiya mu surati al-ala aya nga 2 ezisooka nsomera mutuulire surati al-ala anagimanyi bakuwulire njagala bakuwulire alladhi halaka fasawa alladhi halaka fasawa waliwo katonda nawe wali watubuuza magaraka birabbika alkarim alladhi halakaka fasawaka faadlaka naye byonna nabikuwa gwe nogenda oga nti aa wano kanzisale bwenti wano kanziyiye bwenti wano kanzizinga emiguwa ekitegedde nga tulina mukazi ekitegedde kati obwenkanya buba tebukoze eki kati eyo justice gyava justice alina elements mu Quran ziri nnya esooka equality kyetuyita musaawa equality kyetuyita ani musaawa ekyokubiri moderation tawassut wakadhalika ja'alnakum ummati lwasta okay eyo balance ekyokusatu trust amaana ekyokuna solidarity ta'awan ala albirri wattaqwa nolwekyo eyo gyebiva kakati ebyo byonna byebitutwala ku nsonga eno biri ebisigadde negwe najogerako ebigambo bisatu naye nga mutegedde bino mu bujjuvu biba bituyambye nnyo kakati ebya Quran ebisinga mbyogedde nene nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama atulaga obukulu bwaki bw'okubeera nga twenkanya bwe tuba tudiringa ne bannaffe mu Quran surati Nisa aya 5:8 nti God does indeed order you to return what is entrusted to you to the rightful owners, and when you judge between people, do it with fairness. Judge them with fairness. Nenabbi agamba nti ekituleetera oluusi okusobola following our vain desires will cause us deviate from the truth. Buli lwe tugoberera okwagala kwaffe kutujja ku bwenkanya. Quran surat al-Muminun aya namba 7. If the truth had been in accord with their desires, truly the heavens and the earth and all beings therein would have been in ruin. Singa amazima gakola ku lwabiffe byetwagala obwagazi, singa ku nsi tekuli kintu. Kubanga osanga omuvubuka nga wasa tannawasa naye anyumya ku bakazi atya ng'omusajja nga atya munnange ajja atya ntawanyiza
omuvubuka olwokuba tamanyi byabufumbo namaka gatambula gatya nze nembeera nzaawo okutwa batalina banamukubye ddi oluyi butamanya bwe bukutawanya kati okwagala kwokukolowooza nti kwekuvuga ki nga onakugamba nti linda okole ki ogenda okulaba nga omukomuwulu taba namatu taba nakirego bwamala okuwasa nga omusanga agalina nga omubuuza kiki ekyatuukawo mwana tubizibu kyova olaba abazungu bagamba nti experience is the best teacher. Do not follow their vain desires but judge between them with justice. Nti munnange tomala gagoberera kuli kwagala kwabwe baliko naye balamule na kisa. Sura 42 aya namba 15. Obwenkanya bwani justice to who? To bwani? Those usually wronged or discriminated against by the powerful and wealthy are. Aba basinga okunyigirizibwa era nga basosolebwa olw'embeera zaabwe be bano, the poor and needy, abaavu n'abatalina, abaavu n'abateesobola oba abeetaavu tubayisaamu nnyo amaaso. Those disadvantaged or vulnerable, abantu abaliko obulemu, abantu abakadde, abaana abato, abakyala, abo bonna kati ennaku zino tulinamu bano betuyita ba refugee, tulinamu aitam bamulekwa n'abalala, abo bonna beetaaga. No discrimination between men and women. Then n'okusosola ennaku zino olutalo lunene oluliwo bagamba bwenkanyankanya wakati wabaki abasajja n'abaki, era butuleetedde ebizibu binene. Lwaki? Kubanga obwenkanya twabuvaako. Katonda mu Quran yatugamba tewali njawulo wakati w'omuddugavu n'omuki, tewali njawulo wakati w'ekikyala nakisajja. Emwe abaami Abafirika bakyala nwe mwegendereze okufumbirwa abasajja Abafirika bano bazibu. Munoonya abasajja basiraamu, kuba omusajja omusiraamu yamanya ekyokukolera muki, naye omusajja Omwafirika ayinza okujja n'ateekawo n'okugulu wali naze ebigere, tamanyi nti obadde olina bize, akaana bwe kakaba jangu onoone wano omwana wo amaze n'okwepamira jangu. Naye omukyala ate ali afumba emmere eri ate teyagala naye esiriire, bwavaayo ano atereze omwana emmere n'esiriira olugireeta ku mmeeza luyi. Abasajja Abafirika mufuga abakazi teroga abakyala bange besiimye bafumbirwa omusajja musiraamu simufirika obufirika kala naye munkola nolwekyo bakyala mmwe bano abaami Abafirika naddala mwe leero tulinayo mwe abawala abato nammwe bamaama baabwe abagala obugagga obwamangu nga muwa kondisoni. Omwana wange asomye university nti ye Imam Kasozi oyo ajja okumuwasa njagala omusajja. Imam Kasozi benkana bafuluma bonna amusingawo katono talina mulimu, njagala omusajja ng'alina omulimu, mugagga, alina ennyumba, alina n'emmotoka ate talina mukazi. Wali weebuuzizaako omusajja omugagga alina ennyumba, alina emmotoka, alina ebizinesi zitinta, mu kitono nnyo aba alina emyaka 3 omusajja omukulu awezeza emyaka 35 atalina mukazi mutereevu wate waba waliwo ekikyamu mu butonde alyoke naye mu mpisa n'obuntu talina, kyebava abalala bamutya kubanga bw'abaayo abaayo n'omukazi. Buli waba talina mukazi 35 ng'alina esente. Lwaki abakazi bonna baagala esente nga gwegwezaga, lwaki bo tebamufumbirwa? Ebyo mubyebuuzenga. Nolwekyo bagamba Abaganda nti awasa abuuza, n'afumbirwa akola ki? Abuuza. Naye bw'onaagenda payipayi ojja kubanga amazzi tegawumula kutambula kuba tegeebuuza. Oli olabyeko omuganga guyimiridde kujjako bwe gukala naye nga tegasobola kuyimirira. Lwaki tegeebuuza? Nsiiba payipayi nsula payipayi ng'amazzi. Nolwekyo obwenkanya tubwetaaga okubuwa kwabo
kakati obwenkanya buno bwetwogeddeko mu bigambo bingi Islam bugamba oba Islamic view, Islamic world view. World erimu view bbiri. Waliwo Islamic world view ng'abasiramu bwe balaba ensi, ne wabaawo n'abantu abalala nga bakola ki nga balaba ensi. Ogeza olwaleero mwe muli wano abalala baliwa. World view yaabwe ebagamba nti bo olwaleero omwana wa Katonda akoze eki fanaudhu billahi min dhalika. Naye ffe world Islamic view etugamba nti olwaleero teriyo kintu nabbi Isa alinga abantu balala. Enjawulo ye engeri gye bamuteekateekamu okujja mu nsi mugimanyi mpanvu. Mwe muve ku Mariyamu mpanvu eva ku Imurani ne mukyala we bawangadde nga bakadde tebalina ki basabye bakole ki bafune ki omwana oliaga ku myaka gino 7 n'omusobyo omwana anavaawa ono ng'agenze kuba yagenda mu mihirabi nakola ki nasaba. Kakati obubaka bumujjidde nti ojja kufuna ki omwana, era n'omwana amufunye bwamala okumukuba wansi wali amutunuddeko bwati nagamba nti nga ndabye laisa dhaka al untha kaldhakar, tekiri nti omuwala alinga muki. Katonda nagamba nti ekyo kyoyogerako nti awumula nerinnya nze ndi muwadde muyise Mariyamu lahawla negenda otume omwana wo Mariyamu olwaleero olabe mukyala wadde otuka omukyagenda oga ago amanya amakadde kadde mu Kurani ndowooza mulimu oba amanya 3 gokka agogerwako ag'abakyala aga Asiya wangi Mariyamu Hawa Aisha. Aisha bamukolako referensi owulidde almost abo ne Hadija naye bamukolako referensi. Naye amanya ago wegenda ogatuuma abaana genda ogaba omwana womugaye nti gwe Asiya olwaleero luno Allah Asiya ati Allah nze mwana tu njagala nalinnya njagala agwa gashasha bagalagala ag'Ekimisiri Shamshiya ani nobabuuza gategeeza ki nayadiri. Kale n'olwekyo Mariyamu nagana nerinnya mutumyani naye tagenda kuva mu ekyo, naye ne mu lunyiriro olwa ahli Imurani lijja kuvaamu abaki bannabbi, era ajja ku naye agenza atuuse eri afunye olubuto teri musajja naye azaddaani naye bamutumye erinnya omwana we Isa bun Maryam. Katonda ye yamukola ki namutuuma. Naye ebintu ebiri awo bingi bibuzaabuza abantu. World view yaffe bwetu bwe mulaba, sorry Islamic view yemukola ki bali bamulaba mukyawe. Kakati world view justice Islamic world view egamba justice donates placing things in their right place. Obwenkanya kitegeeza okuzza ebintu okubiteeka mu masagaaki gaabyo. It also means giving others equal treatment. Ekyokubiri okuwa banno ebibagwanira ebyabwe. In Islam justice is also a moral virtue, ate kyamumpisa mu Busiraamu, and an attribute of human personality, ate nga kabonero eri obuntu mu muntu, as it is in Western tradition. Nembali abantu abalala bwe bakiraba. Justice is close to equality, kiri wamu n'obwenkanya in the sense that it creates the state of equilibrium, kubanga kireetawo ebintu okwaki in the distribution of rights, bwe mubanga buli omu addiza munne ebimuddako, or in executing our duties, bwe tuba tutuukiriza emirimu gyaffe. But they are not identical. Naye si yaki tebifaanaga nga bwolaba bwe tugamba nti omuwala omwami eyinkanakana n'omusajja tekitegeeza, so omukyala n'omwami balina rights ezimu, tekyetegeeza nti they are the same. Equity is not equality. Omusajja asigala musajja n'omukazi nakola ki
naye buli omu n'omuwa ekikye. Abantu abasinze kye batabudde olwaleero bagala equity, bakiyita equality. Oba oyagala oba toyagala, gwe kasi mwantunulidde, tosobola kubeera na lubuto myezi 9. Oba oyagala otya mukazi wo, bwamala okuba nalwo tosobola kugenda ali nti lulume gwe ateme emiranga, gwe naawe n'omusaasira aba mumudduka temubaawo nakumpi, musanyukira. Ate bwadde eno nolya nti mpa omwana wange, obutali bwenkanya obulyawo bulaba, mpa omwana wange, la hawula wala. Lwaki togaa nti omwana waffe? Okiwulidde? Nolwekyo wano omusulo gugize nti jangu gye omwana waayo noonye, bwakulakulamu omwana wange agenda kufumbirwa ebintu byange byonna byange, nebwoba nkalenga n'abatabalabirira bwe batyo bwe bakola. Ebyo mbinako obujulizi bungi nnyo. There are 7 categories of people. Kino okukiraga kigambye nti sometimes justice is achieved through inequality. Oluusi obwenkanya tubufuna nga waliwo betunyigiriza. Okitegedde? Omuntu bwakola omusango netukunyigiriza tutuukirize kiri oba tukugjeku ekintu tubalansinga ensonga, kyova olaba nti mumanyi lwaki abasiraamu ganya okwegatta. Temukkirizanga nti mukwegatta mulimu give and take. Mulowooza nti bw'oyogera okwegatta bajje bakwegatteko, ng'ofiiriddwaki? Olina okufiirwa nabo bafune, nabo bafiirwe naawe okole ki? Ofune. Lwe munakituukako. Okay? Like in an equal distribution of wealth, oyinza okugenda n'ogaba emaali n'ogigaba nga tekoze eki. Kati omusajja alesse abaana 3, omu ye Imam Kasozi alina emyaka 6, alina omulimu, alina n'ebibye. Omulala muganda we ye Midraj Matovu, alina omwaka gumu. Kati oyinza okula noga nti ono omwaka gumu yeetaaga n'okusoma, Imaamu yasoma dda, lwaki si gwe tuwaako ki? N'oteekamu ku magezi n'omwongerako, n'onyigiriza nze oli asigale ng'akola kikuba ono akyasobola okweyimirizaawo. Ago magezi ga bulijjo. Ekyo alaba nga anyigiriziddwa naye ate ng'okoze eki mu long run oba oyambe. The Prophet of Islam declared, Nabi yagamba, there are 7 categories of people. Abantu bamiteeko 7 Katonda bagenda okwekisikirize kye, olunaku lwetagenda kubaawo ekisikirize ku lunaku olwo, when there will be no shade except his, okujjaku ekikye. One is the just leader, omukulembeze omuki. Ekyo kiri mu sahihi Muslimu. God spoke to his messenger in this manner. Katonda kyegava agamba Nabi Muhammad nga atugambe, O my slaves, mwe baddu bange, I have forbidden injustice. Eyo hadisi al-Quds. Inni haramtu dhulma nafs waj'alhu bainakum mahrama fala tadhallamu. Ekyo kye bagamba ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekyo nayo hadisi eri mu Muslim. Thus justice represents moral rectitude. Nolwekyo obwenkanya kya buntu and fairness, since it means things should be where they belong. Buli kintu kibeere wekikola ki? Wekiteekwa okubeera. Waliwo emigaso gyakyo mingi nnyo mu Quran. Aya zino, the Quran, the sacred scripture of Islam, considers justice to the supreme virtue. Ekirabira ddala nga kyawaggulu. Okumanya nti ekigambo ky'obwenkanya Katonda yakisembeza kumpi. Bwe yamala okuga nti mwawulenze, n'agamba mukole obwenkanya. Kiringa bwe yagamba ku muzadde, nakyo kyekimu. Bw'amala oga nti wala ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Owulidde? Kakali na wano Katonda yalaga n'atulaga mu Quran nti mwabakkiriza Katonda mulamuze, muyimirizawo obwenkanya bwa Katonda bilkisti. Muyimirizewo Katonda, muyimirizewo obwenkanya oba mumanye Katonda. Bwe naamala okumumanya mubeere abajulizi, wakunu shuhadaa lillahi kantin. Muyimirizewo ki? Obwenkanya. Kati Qur'an 16:9 najibagambye dda. Qur'an 5 namba 8
maida 8 Qur'an 5:725 n'awalala wangi. The phrase enjogera ewagulu shows that justice has been the goal of all revelation and scriptures. Ekyo kitegeeza nti obubaka kubanga mweri Katonda agamba nti walakad arsalna rusuluna, owulidde nti natuma abaki ababaka bange, owulidde naki bilkisti nabwenkanyi. Oyo ye Katonda, ekyo ojja kukisanga. Therefore mu bitabo byonna bwekityo bwekiri. The verse also shows that justice must be measured and implemented. Gipime era ogiteeke mu nkola by the standards and guidelines set by the revelation, okusinziira ku ebyo Katonda byatugambye. Nolwekyo abooluganda bwe banaabawo empapula zino ne mugenda mu byesomera n'abaagala ebiri soft bwe balina kompyuta ate bwe balina kompyuta nsobola okukuteerako naye kagundi kali mu motoka wali. Nolwekyo ebyo byebintu byemuteekwa okumanya. Kaakati kyenjagala okugattako nsembyeyo nakyo mu dakiika 5 ze baŋŋambye ezisigaddeyo. Konsepti yo nnene, mujja kwenyweza abaana agisoma the concept of justice nzira yo nnene yo nnene. Kyenjagala okusembyayo kijira mu kyetuyita social justice. Social justice kanoko kampi ke kalimu ayati ezikulaga bino bigambo bya Dr. Muhammad Shafi, first writer for Darul Islam Teachers Institute, alumni newspaper. We yasooka okuwandiika luno olupapula mu 2000. We sent affirmment our apostles with clear signs and sent down with them the book and the balance. Ekyo nakyogedde dda. The theme ojja kulaba aya ez'enjawulo mu surati Maida, mu surati Nisa, nga zonna bwe yagenda azimenya zikulage obwenkanya kyekiki. Naye ekikulu ekigendererwamu obwenkanya buno tubwetaaga kyetuyita social justice mu bantu betuwangaala nabo awo mumujitana mu society. Kyetuyita social justice kirimu amakulu gaakyo nako mangi nnyo. Kitegeeza nti social justice and development are integral. Bwe watabaawo bwenkanya tewasobola kubaawo nkulaakulana. Obusiraamu butugambye nti obwenkanya obw'omu bantu n'enkulaakulana birongo, integral and complement each other, era bitambulira wamu for the healthy development of a moral and just society. Olw'okubeerawo n'abantu ekimira ky'abantu nga balina empisa, owulidde ng'ate benkanya. Nga bw'olaba omukyala n'omwami we they are complementary. Si bye bali bye mbagambye. Nze munnange nze kasooka mpasa simanyi na sokisi lwe bazooza, simanyi oba andawe ani azooza. Kati wotayoleza andawe yayo osobola kwoza empale ya mukyala wo. Bw'ogenda n'osanga nga yagireseeyo mu bathroom, oyinza okufunamu amaanyi agaana nange kamusurprising asange nga nakozezza bulungi nkawanise wali. Oba bw'afuna obwati n'akusooka naawe ne weekwanyakwanya nokakamukube surprise agende okudda ng'obuliri mbwaze. Oba mukubeyo ka surprise bw'anaabeera mu ffumbiro ng'afumba mugende nange olwaleero kankufumbireko ka gureevu kano olabe enjawulo wakati wange naawe mbyokufumba. Naye mukimanyi ate kati mwononekedde ddala kasita babaleetera tonninyira kasita obeera omuwuulu. Era bw'ogezaako ennyo ogula minwe emiwaate ogenda ogituusa eka okugifumba nga gyonna gyakazeekaze dda ng'emmere teriimu kawooma. Jjukira emmere ogiguze mu katale, ettooke baaliyunja ne limala mu lusuku ennaku 2, ne limala ku loole ennaku 2, ne limala mu katale ennaku 2, ne baliwaata n'osanga limazeewo essaawa 3 ogenda okulifumba. Muba mukyalimu akamere akawooma. Gojje oba buusabuusa mu ekyo bw'onaayitako mu kyalo oguleyo ettooke lyo baliteme ku mugogo ojja oliwaata oli emmere olabe ebeera yanjawulo. Era bwe mugenda mu kyalo emmere yammwe ng'ewooma nnyo eba ekyalimu amasanda gali ag'obutonde si nkalu.
ennyama gyemugula mu kyalo eyo nga bagisalire mu kyalo n'ogifumba tesobola kufaana n'ennyama gyoguze mu lufula kuba olufula ente yamaze enaku meka ku motoka yamaze mu lufula enaku meka bakoze eki omusaayi ogumu gukoze eki gugendedde ddala kati obuwomi nye manaya na nye nolwekyo kati n'obwenkanya bwagenda kuba abantu tebamanyi nolwekyo kyetugambira ku social justice tuba twagala nti the basis of social justice in Islam. Social justice is one of the most important aspects of justice in Islam, as was cleared by Dr. Said Qutb in Social Justice in Islam. There are three basic elements of social justice in Islam. These are the absolute freedom, omuntu okubeera nga alina eddembe lye of conscience eryokwetegerera, the complete equality of all men, okwenkanankana wakati w'abantu tewali wano manya wano bagagga bano babaami, the social interdependence among members of society, n'engeri buli omu gyaweereza muki munne. Mwenna bwe mubanga nze bwendi, ani anaasomesa munne, ani anaayambako munne, kati ebyo byonna enjawulo zino zemulaba bwe bulungi bw'ensi. Our difference is the beauty of humanity. Naye bw'oba oyagala ekibeere okola na bwenkanya. Baganda bange sisobola kumalayo ebintu bino nga bwe nabagambye, bintu bingi nnyo, naye ngezezaako ekisoboka okubanoonyeza information eno. Abakyalinamu ennyingo ezisoma mujja kubyesomera, abatayinaamu byemuwuliddeko byebyammwe mujja kubuuza abalala. Mungu bwali batusisinkanyiza olulala nga mumbuuza nti imaamu ebyasigalayo nga mbibagamba. Lwaki twetaaga obwenkanya kyekisembayo? Tubwetaaga mu Busiraamu wabeewo obuntu bulamu. Wabeewo buki? Obuntu bulamu. Obuntu bulamu bwe bunaabaawo wajja kubaawo emirembe. Emirembe bwe ginaabaawo mujja kutebenkera nga bwe mukoze eki mwewuunye. Siwuliddeyo abagamba nti bannange musirike tuwulire bulungi, mwenna mubadde benkanya ku kyabaleese wano n'ebirala mubifuule bwe mutyo. Ebigambo ebingi birungi, ate Mungu ekyengera kyeyampa mu nsi bigambo. Nsobola n'okunyumya nammwe ennaku 7 nga temukooye, ng'ate tembiramiddwa, nga buli kaseera ndeekayo kipya ne museka. Era byendeseeyo bingi, naye mbadde njagala kuba nga bwe mbagambye mbanyumiriza mboozi. Kati abasomi mwe mujja kusoma bino kuba nabiteeseteese bulungi, nga mbijja kuba kugwa ab'enjawulo, nze ngasseemu bifaananyi byange. Naye njagala mulabe olw'obutabaawo bwenkanya, abasiraamu mu Uganda mwalemwa okubeera n'omukulembeze omu. Olw'obutabaawo bwenkanya mu Uganda, abasiraamu temulina bintu, muli baavu, muli banaku, muli bamulekwa. Bwe wabaawo embeera olw'obutabaawo bwenkanya, bwe wabaawo akasonga konna akaguddewo wano, bayoola basiraamu. Temwewuunye omuwala gwe bayita Magala, bwe baamukwata n'abula, ne bagamba abamuwambye Pato, Kanyankole, Robert Kasule, ani nembuyekyo olw'okukyuka luti kati mu kooti mulimu abantu 9 bonna basiraamu. Bonna baki byakyuka bitya? Katonda yamanyi. Ne bakubakirumira amasasi, ne bakwata abantu bangi, naye babagambako mwenda. Omwenda bonna baki? Bonna basiraamu. Kwaba omwenda bakaleetako omu muki mu kooti, omulala bamukubaye bukumi maki masasi. Olulala lwe buli nsanga nga endigundi mwaba iso abali wano n'aba eso n'aba intelligence munoonye nga mbibabuulire lwaki Katerega bamukuba amasasi. Katerega tebamukuba amasasi kubanga yattaani, ayina kyeyalaba nga yakinako obujulizi, ngeri y'okukisaanyaawo kuba kirimu obubbi bunene kumutta. Bwe bamala okumutta ne batulekera badeni yabamulekaabwe 11 bali mu bwetaavu, babadde tebalina nawe basula, era ennyumba yaabwe twakagiteekako amabaati awe Wakiso kuba yali alese aguze polotaafu. Mungu yatusobozesezza ne tufuna abazirekisa, poloti yonna ne tugigula
nenyumba y'abaana nitubazimbira bagira bali omwo kati bweyinza ogenda obakubira pulasita bano bateramu ebirabuli mu nzigi kuba tebikola ki banoonyeeko okiwulidde nolwekyo abo bonna njagala mulabe Abubakari abamu bamwita Abubakari Kalungi eddala bamwita Abubakari Kiyemba eddala bamwita Abubakari ki ali eyo bamuleeta ne bwomutunuulira ku tekinologi gwe bakubiramu kirumira amasasi talinaako yadde kimu kyakutaano nebaga nti yakola ki oyo natambula naye mubamulyawo laga nti abadde bakuba abantu amasasi nti ye bantu bakayibula abamu bapoliisi era bali mubakomera bebakwata kayibula bamuvunaana emisango 3 yaddira ebyokulwanyisa nabiwaki nayaki newaliwo gwe bakwata kitata ye kitata tebagala nakuwunyiriza kuki nekayibula bamutadda yetambulyanga bwayagala emotoka bamuwampya omukuuma omusirikale mupya ne uniform bamuwampya asigale nganyirira obwo butali bwenkanya ne bamuwa nebbeiro nekyo temukisobola kubanga bwe bagira eno bababuuza eno basiramu nti kitata bamunywereze ddala kamoga mu butaza bukenya kawooya nti abwe nti mayisa lwaki vaboteralism ate mwanje lwaki temumuwozesa tetumanyi butegatta tali bwenkanya Abdulkarimu masasi Bahiga masasi Abdulkadir Mwaya masasi Kirya masasi Kirumira masasi Abiriga masasi bonna abo bebabudala awulidde bwe bamala bwe badde nobaga nti mwana wattu ababakubye beba Kasimu beba Mustafa beba Abdurrahmani nga namwe mukkiriza ekibuuzo kigamba nga munonya n'abantu baba babegingako era nga babamatiza nti mukkirize obutali bwenkanya teri musiraamu alina kukomera era gwe ojogezeeko nsibire omuntu ewoolaba ekinakutuukako naye babamatiza nti mwe musiba bali nemukkiriza namwe ne babamatiza nti bali bebatta ne babakkiriza ne bagamba badde eri emabega ne bakuba engalo ne babanga omuganda bwagamba nti gwotayagala bwafa wakiri walima amabega wa luggi abooluganda sisobola kubimalayo naye neyanziza okumpuliriza nebaziza abathuraya kumpa omukisa nensomesako mu ddalasa eno nsaba allahu subhanahu wataala ebiteredde byebyammwe ebitateredde byange ebizito byemutasobola kwogerera mubisirikire mubindekere kubanze anajja nnoonya abimbuuze mumugabe nti akasajja ko kali redde okubidifendinga ebimu byenjogedde byemulaba ebyo ebizito zito ebyo byemutya mbyogera nga si magamaga nti ntulema bigobalwa kuba abantu nuulira nga mbyogera muli eyo nammwe mbamanyi naye si mwe Katonda era temunyinaako buyinza apaana mugezaako bugeza waliwo abansabira ddejjuwa z'okufa sinnafa waliwo abaagala bansibe tebansibanga waliwo abaagala mbeere mwavu sinnabeera mwavu waliwo agala mbeere nga sirina mukyala nyina babiri waliwo abagamba sibeera nabaana nyina okiwulidde waliwo abagamba nti okusoma nasoma nemala n'okuma neŋa nti maze nsigala kusoma bino nga bikoze eki naye byokudda mu classroom siitayo mu classroom nzirayo lwabuvunanyizibwa bulala nti sisomesa kuba bampa na sente apaana era bwoba ku university kati nobabuuza basemba ddi okunsasula university kati njibanja semester 2 naye ebibuuzo nabigolodde makisi z'abaana nenziwaayo mu mutima mulungi lwaki nsomesa taata wange ne maama wange abaali tebasoma banteeka mu ssomero taata wange bwe yafa newabawo okutaataagana waliwo omusajja omugenzi Haji Bumali Kajingo nampeerera teyasoma alitamanyi nakuwandiika linnya lye nampeerera nenfuna diguli yes kati bwemba sisomesezza mambaliddemu olukwe ebazulumu justice amanja nti ebyo byemmanyiiko mbituuse ku balala kyenvudde nzija wano mulaba entuyo zivaamu ndi mulwadde naye buvunanyizibwa bwe nalowoozezzamu abantu abakuŋŋaanye wano mutambuza sente zammwe ng'ate abamuzze specifically nti agagenda kulya Imaamu Kasozi bakugaye nti tozze neŋŋa nti oyinza okunakuwala neŋŋaaka ŋŋende lwa buvunanyizibwa. aqulu qawli hadha
wastaghfirullahi walakum wa jamii lmuslimina fastaghfiruhu innahu huwa ghafuru rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mukadde waffe al-imam wa imam abasiba okubeera abakulu mu ggwanga lyaffe Sheikh Idi Kasozi kenjagala njogereko mu dakiika nga 3 kyebayise 10-10. Okay, filosofi eyo eya 10-10 Seeka Kateregga gyabagambye nti nagamba nti nga tukyalinda abalina okutuwoki obuyambi tutandikeko. Obuyambi bugenda busalikako. Wenasomeseza ku biraali mu 1985 ndowooza kumpi 7 ku buli 100 ku baseeka bonna abaaliwo bonna baali basasulwa World Muslim League Rabitatul Alamin Islam nga babasasula mu sente ki nzungu n'abalala bangi. Naye olwaleero sisuubira nti mu Uganda mukyaweramu abantu aga, kubanga abasembyeyo Route nesembyeyo basazeeko abantu 18 naye nga bonna abasomesa bamwe ate abamu nga bakolana nnyo. Naye ensi bwetu bwefa. Nekyokubiri, abantu bonna abagaba obuyambi nabo babusolooza mu balala. Kati bali bwe balekerawo okubawa namwe temukola ki? Ekyokusatu, obuyambi bwonna buliko amateeka mayitirivu. Kuba bakusaba ennaku zino bakusaba ebintu gavumenti yawano byeyinza obutakuwa nabo ne bukola ki? Yadde obadde namu system tabawo ekifaananyi. Mulamanzaani bansindikira wano obukadde bwa Uganda 6 nakati sibulabangako, naye bwajja eri tebwaddayo, buli awo mu makkati babukwatira awo. Naye bali ne bajja era n'omulimu netugukola nentwalayo efeesi yange byonna bye twali twetaaga netubigula netubigabira abantu mu bifo ebyenjawulo. Abava ebwita mumanyi, abava bangi mumanyi abafunako, abeye Kalungu, abeye Masaka. Kakati abasajja bwe banaga nti tugabe ne ku fitiri. Era omusajja nambuuza nga ali eri, njagala ku fitiri w'abantu buli famire tugibalire $5,000 eza fitiri. N'abala abantu twabale sente nga ziri $5,000 n'agamba nazo lujja ziweereza, nazo ne baziweereza nazo. Era ezo kwe namanyira kuba zo bwe zaatuuka wano oyo najja nambuuza ne bansaba n'empapula n'embiwaayo nazo ne ziremera awo. Ago amabanja gonna nagasigaza. Naye mu tali azamanya nentambuza. Naye lokale wano nze nyinawo projekiti yange yaki ey'ekisiibo yesinga obunene, yo nene nnyo y'amaanyi gyenkola. Kati nabali bwe batyo basolooze sente. Nolwekyo 10-10 kino intensoni yaffe yali egamba tubeere ne puulu nnene. Bwe tunaateekamu tujja kukola ebintu bingi. Seeka alina essomero. Ku ssomero kikyeweetaaga ennyo kati. Seeka yogera kisolo kya sente mmeka? kigwera mu miliyoni 10. Abasiraamu ba Uganda omutwalo gumu 10. Abasiraamu ba Uganda emiliyoni emu. Buli omu bw'atuwa siringi 10 tukimuwa mu lunaku lumu. Abantu akakadde kamu buli omu bw'atuwa siringi 10 afuna obukadde 10. Kati kiba kitegeeza nti buli lunaku 10 tuzimba ebisulo bimeka? 10. Mu Uganda temulimu basiraamu miliyoni emu abasobola okutuwa siringi 10. Naye oba disorder tekisoboka. Kakati kati gwe bwoba toyagala eno kikola okifunza okiteeke ku muzikiti gwammwe, mwerondemu abantu bemwekakasa nti beebo, oba muteekawo kabokisi nga mwe mukiteeka mulabe. Mulowooza muno tuyinemu abantu bameka amanyi okuba tunulayo emabega ombuulire wangi
abakyala muliyo bameka? Mwetunuulire mulinga bameka? Mujjudde waawo? Kakati nze nasoma demography, kambabuulire kanyimirire mbabuulire abali wano baŋŋambye 7 mulinga mu 8 okusinziira engeri gyemutuddemu, kuba mutudde muti. Kati nebwe mwagala tubalituyinza okwebala mulabe mujja kusanga nga emu naye obudde tetulina. Kati singa mufe abantu 1000 abali wano, buli omu atuwa siringi 10 buli lunaku, ziba sente meka ezo? Temuli baana basoma kozi muli bakalikyuleeta. Kati ddira 1000 ogateko 0 biliyoni emabega, zibeera 0 meka ezo? 0.5 kitegeeza mitwalo emeka? 10. Nenkya bwetuwa ezo agwa meka? Bwetuziwa omwezi mulamba ezo sente meka? Bukadde bumeka? Bukadde 3. Bwetuziwa omwaka bwo bukadde bumeka? Bukadde 3 muki? Kati ki ekitulema okukola nga twakoze bwitutyo? Ye filosofe ya 10-10. Kati oyinza okuba tokirina olwo olunaku, naye mwe muteeke wali akabokisi gwenga nti ezange wiiki 7 wojja nazo ozikola ki? Ng'olinda wiiki oba omwezi mulamba nti 13 ng'ojja oziteekamu, oba omwaka mulamba nti emitwalo 3 muki? Mubali wano atasobola emitwalo 3 okuzejjako omwaka mulamba, abaniko omukono tukuteeke mu balinidde tukuyambeko. Mukiraba majority okujjako buli obwana obuto ate nabwo busobola kuba buli lunaku bugula baluuni 3 ne buli ejindazi 4 ne bukola ki? Nabwo bukola ki? Nolwekyo filosofe eyo nyangu. Kati gwe bwobeerawo gwe Imam Kasozi nga ogamba Imam Kasozi nyina abantu bameka? Nyina 10, olwo 10 nga ngujjako. Nyina abantu bange be nali njagala ennyo abaafa nabo 10, nabo 10 nga nkola ki? Nga ngujjako. Sisasinya 12 buli ki? Buli lunaku. Naye kati nze abo nabasalirawo abantu bange 20 buli mwezi mbasasulira emitwalo 6. Nolwekyo omwaka emitwalo 7 emeka? Mwana watu nsigalanga bwendi tewali kibaawo. Kati naawe okisobola. Kyenva nga nti abantu emiliyoni bangu bakola ki? Bwakuwera. Gwe tolina taatawo oba jjajjawo yali akwagala yafa, naye n'omuteeka mu 10-10 naye n'okiwaayo n'owa 2. Ye filosofe kijja kutuyamba. Netuwaza abasiraamu emiliyoni 1 mu Uganda, kuba ku miliyoni 8 ez'abasiraamu ezirimu n'okusinga, bwe tufunako miliyoni 1 netuwa meka? Buli lunaku tuba tusolooza miliyoni meka? 10. Ennaku 10 biliyoni. Okay? Omwezi biliyoni meka? Biliyoni meka? Biliyoni 3. Omwaka biliyoni meka? Wangi? Kakati obunafu bwavaawa? Obutaba na bukulembeze. Tutereeze obukulembeze bwaffe nga tutandika kumwe ba imaamu mufuuke baki? Ba imaamu bwe munaabeera bakulembeze, n'omukulu w'ettwala ajja kuba mukulembeze. Omukulu w'ettwala bw'anaabeera omukulembeze, ne disitulikaazi ajja kuba muki? Ne disitulikaazi bw'anaabeera omukulembeze, amiiri oba mufuti naye ajja kuba muki? Naye bwe munaafuna bafiga heads batuule mu ntebe ng'amagama gaati alaba ntebe ye ng'abeera musanyufu, n'ofuluma kwebweru. Ejjuma ewedde nasaalidde kikyusa, neŋŋenda ku Quran school yaayo bagiyita Rayani, nenkuba n'ebifaananyi nebiteeka ku mitimbagano, nasanzeyo classroom kangi describing mu mbuuliro oba classroom. Eno waliyo olubaawo, neeno waliyo olubaawo, bano basoma batunudde eri, nabano basoma bakoze eki? Batunudde eno. Wano mu makati tewali hijabu, basoma abo basoma. Kuba bano ba P3 bawulira ebyeno ebya P4 baba basoma, n'aba P4 bawulira bino. Oweno bwazanya nga bakyuka batunula eno. Naye omuntu mumativu, nze kaazi, nze amiiri, nze mufuti, nze chairman w'abasiraamu mu district eno, bamativu. Fatarabasu hatta yati Allah bi amri. Nolwekyo
genda ku level kwotandikirawo ekikumi kyo. Bwowulyanga abo toli bamativu nakyo ze kimpe, nja kuwa essimu yange kwokiteeka. Otegedde essimu ya miyamya nja kukola ki? Oba nja kuwa bank account kwoba ozitwala oba yagala. Bwoba olina account mu Tropical Bank jangu nkuwe standing order gwogenda oweeyoga nti buli mwezi munsangako 3,000 muziteeke ku account yaki. Bwe bakusalako tebakuggyako omusolo gwakusalako negyezigenda kubaza charity. Ekyo banka yakituwa. Nolwekyo bwekityo oba mwekolemu omulimu mukole, kubanga waliwo gyengenda baga nti fe twakitegeera twakozeemu kino. Mbeera musanyufu nnyo kubanga sisoloozanga sente nti ezo zange, nze bannange sente ezange nzirina, nzeekolera. Nze ndi musajja mulimi ku large scale, nimira ddala. Nebwe mbatwala kati mwenna nembatwala mu nimiro yange enanansi, buli omu namenyamu enanansi 2 mwenna abali wano mwenna, sifunamu nkenyerega nti nga nfiiriddwa. Kati olowooza omusiri ogwo gwenkana ki? Kuba mwe mugambye muli 10, siba kyo kiri. Buli omu amenya 2 zibeera mmeka? 2,000 wozitwala ku mitwalo 15. Kuba nyina enanansi ebikole emitwalo 15 kwangi. Nolwekyo tuyiye. Nze sigula amatooke mu katale ate sirimangako olusuku, nasimba busimbi bitooke muki mu nanansi zange. Naye kati ennaku zino mwensinga okujja sente kuba enanansi zo tezinatuuka, naye bitooke emmere yetuuse enkota 20 nga buli maka abana abeena abatono nga batwalako 3, bana abangi batwalako 5, nsigazawo 10 nameka. Nga nsaba na layisi mutwalo gumu oluusi gumu n'ekitundu. Bwe mbaseera nyine nga nti kale bwe nsanga eri nga batunda 4 bawa mumpe 2 kuba nziguza basiramu bannange mumpe 2 nga bampe ezo 3 gange ngateeka muki amafuta nga funye, n'emmere ey'okulya ngifunye, ennyanya n'obutungulu mbyegulidde, emboga nazeerimidde, watermelon nazeerimidde, emiyembe gyange, ovacado byange. Kati nsaasaanya nnyo kati nitini. Okitegedde? Nolwekyo tuyiye obwo bwe bwenkanya. Era bwe ngenda mu muzikiti ewaffe obwayimamu bwange, nze omusaala gwange $1,000,000 buli mwezi, naye nze ngyesasula. Ye offer gye nawa abasiraamu. Nze nkola ki? Ngyesasula. Ate na buli mwaka ku zino eza buli mwezi nempayo $60,000 ku muzikiti. Ezo mmeka? Nensasula owakasasiro ayola kasasiro ku muzikiti, nze mwesasulira buli mwaka $36,000. Sizisaba ba muzikiti, sizijja mu bokisi bwa muzikiti kuba sibuyinaako gundi, nze nzesasulira. Okitegedde? Kakati ndiwawaawo oluusi abantu abajja abo abaagala bwe mbagaana okuyimirira nga muzza ebbali oli waawa nga annimba, manyi balimba okukamala nga nti kale singa tonimbye nabadde nkwaddeyo 5, naye ngeri gyo nimbye kankweyo gumu n'ekitundu ogw'emmere gwogenda olye kuba tolina gyolaga oyagala bwagazi mmere nga muwa ng'ate wali mpandiika nti omuzikiti gwe gukoze eki gwe gumuwadde. Ekyo kyetwetaaga. Bwetutuuka ku ekyo, we shall transform society. We shall transform society. Mwe abavubuka abakyalina amaanyi abato muleme okudduka emirimu gy'emizikiti. Ogenda ku mizikiti eyo ewammwe imaamu 7, omwazinyi 68, ayera omuzikiti 74. Kwaye yakitegeera. Okiwulidde? Alongoose emanyu gye mugenda mukazi mukadde 65. Kati bw'obuuza nti omuzikiti ogwo gusobola okugwakulana, tegusobola kubanga wamannu amiruhu nakisu filalaki. Kati mwe abalina amaanyi temufuddeyo. Salaamu aleikum. 10 mukiwe. Enamba yaba 100 okutuweereza obutereevu mu ofiisi ya 100 tukiteeka kubyange nogaa nti kanjikuwe. Kanjikuwe wano. Mia enamba 0701 10 omukyala bamuyita Nasozi Saara
amanya ge ya administrator esimu amanya ge genda okuwa kuba bwe twawandisiranga mia tenabeera entity naye katugezaako okukyusa esimu ebeere mu mia butereefu okitegedde naye bwoteekako reason ogamba nti mia naye aba Airtel tekuwa reason mia kakati bwoba ogenda kuweereza ku simu eye MTN 0776 102 amanye kuweereza gakasimu matovu ate kasimu matovu bangi mumumanyi yali mukozi wa ddaawa nnyo mu bino naye kati musirikale wa poliisi musajja omumpi bwati ali oba kati ndoza gwebaza enalufeenya eyo egyakolera bamuyita kasimu matovu amanya gegenda okuwa era bwegalaba togaa nti sigego okay eyo oba otezi oba asobola okuzitwala mu banka butereevu akawunti bagiyita mia foundation Tropical Bank Kansanga branch account number 0000835 kanjiddemu account number amanya mia foundation banka Tropical Bank branch Kansanga branch naye wonna woyagala woweerayo wali ku branch gowandika gundi Kansanga branch okay account 006008353 account number 006008353 bwomala osobola okukuba akagundi kwako ekifaananyi n'okatuweereza ka banka siripu netubeera nako bwoba oyagala standing order ogenda ku ofisi ya mia wali Makerere University obanze bwoba ondabye oba bwolaba Imam Sentongo ng'akakuwa akapapula ng'okajjuza osigazako kopiyo eya mia ogigiwa neyegenda mu banka nga gwe ogamba zote bwobeera nga olina akawunti bwoba toyinaako sente tebakusalako togenda mu negative bakusalako ngaokolaki nga gyeziri buli mwezi tubagala 13 naye abantu olwe transaction tugaa nti zikola 15 omwezi kuba asemba y'obutono atuwa 15 atuwa enyingi buli mwezi atuwa 10,000 ku mia account agema kuba amangu oba bwondaba nga nkuwa nerisiiti oba ojagala nga nayo njikuweerawo buli munaku z'omwezi nga 3 mu mwezi ogw'omukaaga buli mwaka tubeera n'olukuŋŋaana lw'abamemba ba mia n'ajagaliza ne bwe batowanga ssente okkirizibwa okujja n'olaba byetukozeeko biki tuguze ettanka z'amazzi waliwo ava ebbiina wano waliwo ab'ebbiina teri ava bbiina ewamwe waliyo ki wewe ebbiina yimini obabuulire mia yakolayo ki wanje waliyo tanka 2 emu eri kuki ku muzikiti endala eri kusomera ate gwe oli wawa Makerere Makerere waliyo tanka 2 za mia omulala ava esekamuli ani we esekamuli esekamuli temanyiyo mugombola ebamunanike omusale bamunanike egyo bayita sekamuli abo bebasooka okufuna tanka y'amazzi ava ebata ekyalo kye bayita bata kuba abantu abamanyiza olowooza nti tubikola wano bata kiri mu district bagiyita dokolo edistrict bagiyita ani dokolo omuzikiti baguyita bata waliwo tanka y'amazzi mia yagiteekako abava kamuli yumeya abava ebugerere obugerere waniko mukono waliwo webugerere wano wali ogenzeeko kamuli yumeya waliwo ki kamuli yumeya waliwo etoilet ya mizigo 10 ya VIP mia yagikola ki yagizimbawo abagala okulaba ekiri okumpi ennyo Mariam Haya somero bayita Mariam Haya mulimanyi ennaku zino katono oliggalewo nga terina toilet mia ebazimbirawo kati tumaze n'okusereka kati ndoza bali mukuba plasta
webana ati bagenze mu Christmas bali mukuba plasita toilet eya waterbound ya mizigo 20. Essomero likole ki liddewo. Abamanya essomero bwova enamawojjolo waliwo essomero ly'abasiraamu baliyita batya wangi namawojjolo islamic nawe ogendewo babuuze nti toilet eno baani abagizimbawo bajja kugamba nti miyamiya. bwogenda ku lwebugerere notuuka bwe bayita ekasana nokyama eyo munda bayitayo batya wangi bwotuuka ekasana nokyama munda bwotuuka endesesole nokyama eyo ekasana. Era wali essomero ly'abasiraamu ojja kusangayo nayo twaba toilet. bwogenda emweru eri Busujju nabo twakabawa water tanka. bwogenda ku Equator twazimbyewo omuzikiti munene sigwa miyamiya nemiyamiya nekola ku mazzi gawo water tanka gyebagenda okuteekawo kuba twafunye asima oluzzi ate nga tatuwa tanka nayo weeri tanka ya 1,000 gw'amazzi eyo nayo gyeri neyo ekisaana ekalungu ekikooto eri ebukomansimbi bwova enyamitanga nogenda eyo bayitayo Isingiro waliyo eryentuŋŋamo waliyo n'awalala. Ab'ebijaaba waliyo essomero bayita abutfire ndowooza essomero eryo classroom block abaali bagizimba nga yakomaawo miyamiya yagisereka nebaterawo netanka y'amazzi ga 1,000 mukidde Masaka oba naawo mukitengeesa nawo n'ebirala ebimu byesijjukira. waliwo betuwadde embuzi waliwo betujjanjabye waliwo abakadde 3 bo twabazimbira amayumba. Era kati ennyumba gyetuzimba kati nayo nga nemiyamiya yetabyemu ya mugenzi Sheikh Badru Wasajja oba mumumanyi omukuba seeka abatabuligi mwe abatabuligi tabuligi omukulu atakyukakyukamu Sheikh Badru Wasajja yakafa yafa emyezi ng'ena emabega. Ennyumba ye kati tugenda gikomerere gwe twaweereza tutegatidde wamu n'abalala ennyumba ye tugimuddizeewo. Kakitegedde egyo gyemirimu gya miyamiya. Ofunirawa bw'oba owadde mwana wattu oyinza obutafuna ku kyalo kyammwe nofunira eri wa Katonda mu maaso kuba bw'ozimba bweteeka ku ssomero wotatanka oba ku ddwaliro oba ku community center oba ku muzikiti oba tofunye. N'abantu abasinga mubuuza nti ne bwe naziwa imaamu nze ngenda kufunamu ntya. Mwana wattu ebyalo byonna byenjogedde siwuliddeko mawanga naye nga ndi omu ku basaale n'abatandisi baki bamiyamiya. Ate kasooka ntandika okuwa mu mwezi ogw'omunaana mu 2009 nga 1 soosangamu nze n'abantu bange abalala 20. Salaamu alaikum.